kababiri so waba wakaisem aba basajja bakulu nnyo mu gwanga lya Uganda era kutogera ku mitimbagano bano bebachi kido obusiraamu Uganda yonna mu lukungano oli wano so waba wakaisem tusanyiwe sigena kulya budde Oluganda Joshua yangu gobonkwatya mbasajja bano nakulolwa lero baina emputu nnyingi naye tukatenga luza fitwanize evangelist Joshua Yesu akumpere omukisa. Amina abakristaya abali wano. Okay, kale. Abakristaya abali wano twebaza Katonda nti ate we tuli okubeera nga twogera okugabanako n'emikwano gyaffe bano. Ffe tubaagala newankubadde nga bo tebaagala kutwagala. Naye nga ffe tulwana tubafuula emikwano gyaffe. Kubanga nabo bantu ba Katonda, Katonda abaagala. Naye lwakuba nti nno twawukanamu mu ntegeera y'ebintu. Bo babitegeera bulala ate naffe tubitegeera bulala. Okutali musango kubanga teriiyo kkomera lya butamanya. Byonna omuntu yenna omuntu wa Katonda ky'alina okukola mu Bayibuli byonna byonna mu ebiri. Kituufu. Naye ffe twewuunya nga mukola ebintu 95% bye bakola tebiri mu bwino. Bana basajja naye amakulu bayinako 5% amakulu ebintu byokola biri just 5% ngaina kutandika ntandike mpolampola yabuuziza ku dansi fe abazina amazina nakugamba ekigambo kimu tali musibe azina omuntu yenna bw'abanga musibe tasobola kuzina mazina ozinirachi wabula ate omuntu atali musibe yeka yasobola okuzina amazina nasanuka natendeza notendeza kubanga oba wasumululwa sakosobolako zabuli 14 uyiro okusatu bayibuli naganika ndipa kulusooka tumule musibiri akishale nsoma lwakubiri kale zabuli 14 okubina okusatu bayibuli nagano nkadde seba agamba bwati agamba atya agamba mumutendereze mukama mumutendereze mukama mumuyimbire mukama mumuyimbire mukama oluyimbo oluja oluyimbo oluja netendo lye netendo lye mukunganire lya batukuvu ndiyo yisirayi Isirayiri asanyukire ye yamukola ndiyo abana ba Sayuni ndiyo bajagulize kabaka wabwe ndiyo batendereze erinnya lye batendereze erinnya lye gabazina bwese katuleno dawe kiwandiko agambye batendereze erinnya lye batendereze erinnya lye gabazina kati oyo bwino yakala dda era ng'otusanga tuli ku chaki nga lwati chakala ng'abooli chakala muguru kuli bakusanyuka zinamu ng'abooli zinamu muguru kuli bakusanyuka bwino yakala dda kyawasa buli kimu gyekiri yatuyamba otuleta ettaali mu kulaani awo sinatuukawo ettaali naye njagadde mulaba ti ffe ebyaffe gyebiri nnyo ffe ekitabo kye tukkirizaamu kye bayita bayibuli ebintu byonna mu ebiri nnyo eno enjiri gye tubuulira ey'okuwakanira okukkiriza mu eri mu bayibuli kituufu nsomera yuda essuula mulunyira okusatu bayibuli ndagaano mpya yuda emusatu bayibuli ndagaano mpya emusatu kye kitabo ekiddirira ku bikulu ekigambo agamba watya agamba wati sebo esaba yuda yuda emusatu emusatu agamba atya sebo waawano ntuuseewo yesebo wagamba bwe wati yesebo abaagalwa abaagalwa bwe nali ng'afuba okubawandiikira bwe nali ng'afuba okubawandiikira ebyobulokozi bwaffe ffenna ndiyo nawalirizibwa okubawandiikira okubawandiikira okubabuulirira okubabuulirira okuwakaniranga ennyo okuwakaniranga ennyo okukkiriza okukkiriza abatukuvu kubaweebwa omulundi ogumu kati bayibuli otulagidde okuwakanira okukkiriza yesebo kati mbuuza Qur'ani bano wabalagiraku okuwakana 3:6 ya aya egamba etya 3:6 egamba etya agamba bw'ati yesebo Allah yagaana nabbi Muhammadi yagaana nabbi Muhammadi n'abasiraamu n'abasiraamu okuddamu okuwakana ennyo kati mbadde munonye eki nabo ono omuto oli muto sirika watugambye ejjo oli muto twogera n'abantu bakulu tigwe sirikako damu malayo soma bulungi okamale bulungi satuukage mumusaya ya aya sago tugawa bulungi olabe nga bamugamba toddayo ebirala byonna bikole naye kino kiveeko agamba wesebo esebo allah yagaana nabbi muhammadi n'abasiraamu okuddamu okukaayana n'abakulisitaayo kati oba banonyeeki kati bo ekitabo kyabwe byekibagamba baabivaako dda bakola byabwe bakola bye baagala kituufu kubanga baagenda okulaba ngaekitabo byekyogera tebalina bikola kati kangu ekyokulabirako ekitabo kyabwe kyennyini nkibagamba kulokoka kibagamba mulokoke
Oid, niyate ila magana. Sako sabi yako tano chikumi Qur'an, egamba eti. Tano chikumi Qur'an. Sabi, egamba weti. Tano. Tano chikumi Qur'an, sabi maida. Egamba weti sebo. Yesebo. Tano chikumi egamba. Gamba anti. Gamba anti. Tebienka na mkane chibi na ichiru unji. Ne wankwede. Ne wankubadenga biko unji sizo unji we chibi. Kare. Kare. Muteka tonda. Abange. Mwabai na mageza amalamu. Mulioke mulokoke. Kati bibaba gamba tebe bikola babo bagana. Elabu gamba. Abange muli balokole. Mwamba waloko le mwanike kumikono tulabe? Teba sobola. Mwamba gamba teba bikola. Luwachi, ntipuma jemu. Kayateba jemu na chitabo chabwe. Nibaba jemu na chabwe. Wabujemu wabwe na busu kwa nebaba leta ne baibu. Ne baibu libeo kia teba bikola. Baibu liye gamba kuloko kwa Qur'ani gamba kuloka. Mwamba akara. Kato wama gobele na chii. Chavula magulwa mwamba mkulu nyo katijia kubanga taina buino. Amali iza ageze mkwambala. Kade atene sebi ambalo. Atecha ambalo kakati suti. Ebi okutia katonda. Bichi bichi. Echivuzo. Echa ambalo chiba ite kanzu. Mwachifula ntichabu silamu. Mwachijawa. Bakolisa ikisoka kuminemu nya baibu ni indagano mpia. Bakolisa ikisoka kuminemu nya. Agama ata. Agama wesebo. Yesebo. Na ye. Na ye. Bulimusajja. Bulimusajja. Basaba. Ngoyo. Obaba abulira. Chaba dokola. Ngabise kumutwegwe. Chakoza. Aswazo mutwegwe. Mbao. Mbulira tundaba. Bebo. Ebi tabo byonna tebalina kitabo kye bakkiriza. Buli kitabo kyonna oba Qur'ani oba Bible bo basalo biwakanya buwakanya oba kyoba kyonna Qur'ani ogiraba. Temuli aye bagana kuyimba. Temuli aye bagana kuyimba kati oba obutayimba bawe babujjawa teri amanyi. Temuli aya ebagamba nti mutule temutula ku ntebe. Ha, mupera kwa aye mulagi otula wansi muzikiti. Ya timutule wansi muzikiti. Wengu kofira ya mufuti. Kati wabado soso kufuza. Soko wenu maiki. Woya kwa kwa setingira vimuzo. Ebitu ebimu. Yes, etingira. Ebitu ebimu. Chivuzo katika ambalage. Inti mbako la tabiri mubuino. Aye unge kanti muzikiti mutule wansi muwe maiki. Nanti musumba. Tuna leta lai nino kwa lago kwe yeto onda ye gairi na msajia wakati. Anachandari kakani. Musumande kada hawe. Anachandari kakani. Wesi. Kubayenga toina. Bia muko labio na. Kucha munga tonga munga ina muzikiti. Toina aya. Kutula wasi toina aya. Teri na aya balagira kusala munu walabu. Iii na iba natumwe. Yone bia bakula nsobi njelele nsobi. Fabulu kule buliche tukula buino ya kala da. Kitofu. Kumuli anjiri wino ya kala da. Kuzina mazina wino ya kala da. Kumatiza wino wali. Kumatiza kamusapo ni kumina mkaka kumina tano matayo. Mako baibu linagano mpia. Mako. Kumina mkaka kumina tano agamba atia. Sebo agamba bwati. Yesebo. Mako kumina mkaka kumina tano. Agamba. Yesebo. Bwati. Yesu. Na haba gamba ati mgenemu nsizo na. Mubulire njiri ya bitonde vyo na. Akiriza. Na haba tizibwa. Ngarukuka. Kati ulira. Baibu ya tugami ya chakiriza na akolachi. Na haba tizibwa. Ama kulu tubatiziwa kubanga mkamafe ya kolachi. Ya tulagira. Pakati chilegeza tifo kubatiziwa mbaibu ni mwekuli. Yesebo. Chibuzo. Mani ya balagiro kukwa mola. Walende. Eni mtu wino batuwa kina kuvikolebwa muzikiriza. Fuku minu vialike vio kuambala. Kwa taina ayo mlagira kuambala gundi simanya binu makanzu. Tabina tutunulia kuvikole vietu itevye nzikiriza. Kukomo la mwachi tuwalanga chabu silamu. Ani ya bala gilo kukomo la muingaba silamu. Mwe maiki ayo mga ala kamu komole. Kare hejireke keja kula. Yangu wa babu. Kare hejireke. Eluwa gati mkomole. Yangu wa kale, oli mulunje okubuza. Yangu wa muko. Obuza ani abalagira okukomola. Yangu wa musumbo oli mukomoli. Wono maiki. Gamba abantu wono maiki. Wajite mtu gamba mukomola nga government bwe yagamba. Oi, wanjisebo. Gomsilam. Gomsilam. Oba checha mbwe. Bwe nkubuza nge chibuzo. Topapanga. 13 18 ngero kamwobaka 13 engero agamba atia sebo kanti ukomango yeso engero 13 wawa notu sebo takwobaka wakawewati engero 13 takwobaka agamba ba sebo yeso 13 obwavu nensonyi 13 ngero 13 ngero yango sebo agamba bwati adamu nga tawulide buba busirusiro kuvajali kakati netegereza bwembu uzo ya nukule biembuziza nesela ini ngetula gilokola chi kubatiza wechiri
fe okubatiza tuchikola mu nzikiriza ya fe wechiri tubatiza muri nyala kita fe no mwana omwe mutukuvu tubatiza muri nyali ya Yesu tubatiza tubatizo actually fe mu bukudista embatiza za mirundi mingi ko tulina okubatizibwa okuyingira muri nyala mukama fe Yesu tulina okubatizibwa ko actually ko bayito kuyingira mu mbiri kwa Kristo tulina okubatiza okubatiza ko ko bayito kubatizibwa no moyo mutukuvu wechiri tulina okubatizibwa ko muliro tulina okubatiza byonna Tuina no kubatiza kubaita baptism of suffering okuli muluka 12:5. Yone wofe jebiri. Wino jali. All types of baptism zimwe ziri mu Bible. Kadifa tubuza go muslimu atugamye ntina abasilamu bakomola. Ekibuzo. Aya che kulagira okukomola mu Qur'ani. Mwe last chance tobe kalagezeko. Last chance. Toswaza. I am. Toswaza abasilamu. Kale. Oli mulunji okuvuza na ito namtuvuli kwaza kuno kwa kale wayi kali checho bora sala banga tanzo pala pale mayata ina answer enko vira jitereze echo chimu eyo chitegeza batuba nga tuli mu penalty musajja mukulu aina 0 fetu ina 4 bachiri bezira goza kanywezi nya taina ayo buri chatubuza taina Yesu bya chiwandike chiri musura ya musavu aya birumukaga jisome musavu abirumukaga mbo abanga bana badam aza yabatsize byambalo ibyambalo kuva muguru kali gwe kanzu ya kabusi jisome aya twabe abanga bana adam mazima kwa basiza mwe byambalo empulira ebibiko bwerere bwa mwe yesaba ne byambalo ebibanyiriza jisome asale aya chare egamba ebyambalo ebinyiriza ebyambalo ebinyiriza bire byambalo kunguru Kuloku lati koburunji Okugeza Nge koti Ne suti Ani ya kula kilo kwa mbale kanzu Babu gama kwa mbale Kusabo inzo gama ina aya Babu gama kwa mbale masuti Agena kukula bakanzu Kati hivyo vya tubagamba Inti hivyo vya tubia mkola Sibi tufu Chitofu Ila mbale mahunga bata mbale Mbale kala kasabi Mbale tebiri mbwino Katikanguwa chilale chitabika Ne okwazina buli lunaku fokusaba munako by the way fokusaba lunaku chiryoke kitofu ewafe sobera basasolike kisoke sura 5 nyilo 17 abasasolonika fewafe okusaba buli lunaku chiryoke bakoli se kisoka 5 10 abasasolonike kisoka 5 17 basasolonike choka 5 17 sebo agamba wati musabenga bible yega iriza Mwemubanga muulide okwazina okugenderi okusala kulunako lwoku 5 baina kwazina lunaku ki lwaku 5 ani yabalagira okwazina kusande ndi muwe mwe Mike seka go wangambi akalamwa kano kangu nyo joli obuza lwa Sunday oli mwana muto esula ya Qur'ani ya 5 aya 5 8 ikiboli mtawana ayo byenjagala kale wenda singa boto boto kale singa wenda boto boleta seko oli muyivu nyo atugambe bawe chitoke 5 8 agamba atya agamba bwati yesabo agamba bamubanga mukowodwa eriyo mwazinyi okujere swala bati fule echo rusago echo bati kola olokubanga mazima bo kibina kitategera ewedeyo nesebo Mbuzi zaachi Ndiani ya wala giro kwa zina kusande Damu kaga mubili muenda Qur'an Nkaga mubili muenda Igambesha Oba taulila Nagamba wati Igambesha Nkaga mubili Muenda Wanga wa siramu Mba mulido kwa zina Esebu Unakuro kutano Unakuro juma Unakuro chivuzo Esebu Ani ya wala giro kwa zina na kuendara Laini jane sisi juwa kanya Egame ti mwazine Nenga waina kwazina unakuru wakutano Yabala giro kwazina kusande Yani Eyo nsobi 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 Chitofu Kuchamu natonga wake na muzikiti nsobi Tiba ina buino Chitofu Pyona biye bakula Yende kechindo Njokile chinde kechindo Pyona Omusilamu okuva kumutuwa kutuka wansi Nsobi Tiba ina chewa kulanga chiri mwino No kuzimba mizikiti nsobi kujiingira mu nsobi
kukola bino bya mukola bya dawa nsobi buli kintu kyola kwasa bakazi bana nsobi Muhammad ya wasa mwenda ateri ayega majabu mbatu msabe kanya muwasomu ateri nega temuina beka nyakanya temusola beka ya makulu muina kuwasomu byonna bya mukola nsobi chovano kwazina obwazinyi nsobi so era sura yana mwenda aya ya kusatu Allah yabagana bana abazina buluna kubano yabayisamu egali Allah Allah omwe yabayisamu egali ana mwenda ana mwenda ku ana mwenda satu Allah yabayisamu egali mu abazina buluna ku ana mwenda satu agamba atya sebe gamba bweti yesebo mazima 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 abakakanya amaloba zigabwe gena kuyokuna ana mwenda yokuna mazima mazima abo abakola wabweru abazinyi abali mabega ebweru ebisenge abasinga obunyi mubbo tebategeera temuyina aye balagira kwazina bona Allah yabayisamu egali abayisizamu egali amana namuleta tegeera yanebuza kali kwa kwekano teri aya neji ebalagira kusala sola tano runaku teri kali kwa kulage ukano otegeere ndi bana basajja buliche bakola nsobi aya chemulagira sala mulwala bumuwe kwa muwolabe nsa kwa kufundeko emu ya ni musale muwala muwolabe mwusu mbe chino ujogiri ibigambo bingi na ye mwusu kufuze sola tanu nina kwa mwuse tingire bibuzo mwusa jona aso vila kichachi kwa sato yobu ana musavu yobu ana musavu yesabu agamba wesimechi mingwa mwusa jonyere beba kufuze chibuzo odemu aya chemu lagiro kusala muwala bumuwe ojiuli dekati wese tingire bibuzo kale oli mulunjo okuvuza na ye tunaba kutula santi gobomba musaba aya kamulage sewa febuli rulimi rusaba esebo oba luzungu oba luganda oba lujapadola biri mwenda the book of philippians ijabu cha philippi biri mwenda 10:10 na yemu agamba ati aba philippi biri mwenda 10:10 na yemu agamba ba sebo agamba ati ba philippi biri mwenda yesebo sebo wano ntusewo yesebo wagamba era katonda era katonda tiava agulumize nye mkulumize nyo namuwe rinya liri elisinga elisinga amanya gona indiyo bulivivi bible ya kati bulivivi ifuka milenge rinya liya yesu na buli Rana bulurimi Nabulirurimi Watulenga Yesu Ye mukama wafe Katipulirurimi lwo naru watula Obaru Uganda Obaru Zungu Obaru Japadola Obaru Lugwara Bulirurimi lwo naru sara Yesebo Chibuzo Ani abalagiro kusara mulu walabu Gumperoke ya bada Nyamu ena mbulisi Agamba bati Agamba bati Babiri Babiri Basi ngomu Weya bada musomira Aya che abalagiro kusara mulu walabu Kwa atagu murenzi Tokolola gonko amaluso obuzize chibuzo aya ti tugamba okusala bolero nako babuze unze tedo wa kamera jano banunya nemu muchi machi wana bati deti deti newa ajibiza aina bakaita bati nyonyo Alo bati adabana bati nyonyo Nemo baba vuka vuse baba kana bano muza birala ndage tagadi kagwena kano muamuzira twaye chintu chimuche bakolanga sinsobi echintu achi chakolanga sinsobi muwe kambirikerone yasomese zoicho muwe chimuna sinsobi mbusilamu chetu kolanga sinsobi kati gwa ukatuwe bibi bimbeka zinda kumusa bireke tuweswaza Ateze mba kutia kwa nyambagwe Kati ama tayo kini saachi Ama kuru muwade yo chance Isa answaza andeta yo chintuwechi Chimu Chimu Chema kwa langa siso vi Agambi ajifunye Ojifunye Chimu Chintu chimu chemu kwa mbusira munga siso vi Muwema ikirasti chance olabe Kwata Chimu echi Kali Kanchikuwe Chimpi Ogenda kusome sura ya Qur'ani 2:15-8. Ogenda kusome sura ya Qur'ani ya 2:15-8. Lwaki bwese? Abantu obuzizza ngomanya naye kati tusomeyo. Tusomeyo Yo yagala okusoma. Ati tufaye tusomeki. Aya nyingi. Kubanga benayimiri dawo nasomeseza mu sura ya Qur'ani ya 5:12-15 naye aya ya 2:6. Wewe baddo baddo ochali kubota si chiche mukola kasi sura ya Qur'ani ya 5 aya ya 2:5 nasomeseza obo baddo liwa onoka dogo wabaddo bila yonyo wewe mukumsoma tano nyo
Nse chenja wa shimu. Esebo. Agambe. Kakwe chokula bilako. Esebo. Singomu na nichiche muko la mbukuli stayo nga sinsobi. Esebo. Ngangamba ati kubatiza. Eee. Katiba ngamba ati kubatiza nandeta laini. Bwetiri. Kana inja na agambe. Eee. Bemomu zindaro. Agambe. Chino che tukula. Okuyonke jinja. Labayo. Okuyonke jinja. Webali nyoko. Otuzimene haya. Kwata. Eee. Chitu cha. Muwe chijinja. Eee. Katono yanga. Tuma nyinti ni wadone kuristu wa yari agenda Linda ko Saruganda Naisibu Wakono maiki Katiko la vota asomusu na yaku Ileke chino chino kwa nyamba Kano nyo Chino choku jaka yamba Nyamba kwa Ureme kuswala Chukula nyamba Awange Uwano watuli Awasaji mbalawa Chimuzo chabande chambu Chintu chimuche wakula anga sinso bi Chumbo chiti Babo kati vichibi ya manda igiriza Ndesima ina kumbani Kati yafu igiriza cha wasira Eto wa wasira mwagewa kuweza kane bagana Temu ina cha mkulanga sinso bi Bulichimuso bi Bulichimu Temu cha Bulichimu inso bi Kati chichi kati chicha gendo kungamba Bichibi wakulanga sinso bi msumba yoko Tewali ya denechimu Gwempa yuchimu Nga sinso bi Kuba necho kuyonke jinja wangu kusala buli unaku eyo nsobi nsobi okwazina buli unaku eyo nsobi kutula wansi mu muzikiti nsobi kuja mu ngato nsobi okuyonke jinja bakompa basanze nsobi obutalya mbizi nayo nsobi obutajiria nayo mkola nsobi kubanga ato Qur'an elagira okujiria Wahila lakum ba'ala lathi yuhuri makareikum Wajitukum biayati minu rabikum fataku laha wajon Isa nagamba atia Elamba jide Elamba jide Ngandia kakasama zima gebe vili wakati wa maso gange Indiyo Evi ajo lubele vile wange Evili mutawuleti Era Nzizemba kirizise Era zizemba kirizise Evi alivzizi duwa kumuokulia Mutaniko kurachi Mutaniko kubilia Mbizi wa kiriza tujirie Ninjale tuluma Bili chikumi nsambu musatu Kur'an Bili chikumi nsambu musatu Kur'an Ega metia Seba agamba wati Innama harama alikum limai tatawadama Walihima lekhenzili Wama uhila bihila gaila Allah Famainuzila gaila baqi Wala adi falaithi mahalihi Inna Allah gafur rahim Sumurukana Agamba wati sebo Yes sir Mazima Mazima Allah yaziza kumu kurienya mafu Indiyo Nomu sai Indiyo Ninyama yembizi Indiyo Neche choge edwa kenye dari unamu kusalibwa Italivia Allah Na ye Na yo muntu aba atuse ku buzibu bwenjala nga simononyi eranga tose mateeka tali na TV okulya ku mbizi ekigere ekikuma obulamu bwe kati tebaina kye bakola nga sinso byonna bye bakola nsobi nnyo kiki ekirala musuba bipe bye bakola nkulage nga byonna nsobi kiki ekirala awo Chichibi, choma nchema kula yu mbusilamu, yonamu kula genga ansobi njereni Inji na ema, mabutu niyano mtu niyanga tobitegira Chichia chila choma nchema kula Mbwe mpaje tano Okuteme mpare Okuteme mpare Yonsobi Abate mpare ale ya boge la kata Chinana musatu emu Qur'an Sote mutafifina Agamba bati Agamba bati Chinana musatu Emu Qur'an Emu nabe mpare katubajewo Nabe mpare katubajewo Tegeleni ya chono chono sobi Chinana musatu emu Agamba bati Agamba bati Ale na agamba bati Ale ya kati Fawairu ni mutafifina Ale na agamba bati Okubona abona Okubona abona Kuli kwa abo Agamba bati Aba kendeze bipimo biyabu Insobi Kendeze bipimo biyabu Insobi Chichi jaguo pe chichi Chichi Kani yalaki yokutambwa wakanya.
kati buli kimu kyonna kye bakola nsobi n'okusomesa obusomesa wano naffe ensobi Qur'ani yabagamba kujja kutubuuza 19 Qur'ani 19 agamba bwati bwobaabu mubuusabuusa ebyo biri mu Qur'an fain kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika laqad ja'aka min rabbika fala takunanna min almutarrim somo luganda bwobanga obuusabuusa ebyo biri mu Qur'an gitwasa kugwe muhammadi buuza abakulisitaayo n'abayudaaya bebamazima bebesimbu bakutegeeza ekituufu kati nsobi okusomesa okusomesa nsobi inakuja tubuuza kati buli kimu kye bakola lwaki maze kutubuuza bubuuza kati zinebujena kikinyinza ku kati mbalekereyo byonna nsobi njere kinoza mutegedde nti muli mu nsobi n'obusiraamu bwennyini nyini nsobi era obusiraamu bwennyini nyini nsobi obudde oba bwedde kati mwena somesa kitemuna kiddako temulina tugalewo n'okulinyawo n'osobi nsobi nawona okulinyawo nsobi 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 n'okwogera obwogezi nga twogera nsobi ndi mukwogera oyogera nsobi nsobi 13:5 yobu kakulage nti nsobi 13:5 yobu nkulaga bulazi nti buli kyemukola nsobi agamba agamba atya musirike mundeke njogere nsobi okwogera nga njogere kadi mwangane 13:13 singa musirikidde ddala lwemwandibadde n'amagezi nsobi okwogera nga njogera kyenkulaga kyekatovaako waya kyenkulaga nsobi akuwa mukisa Yesu buli kimu nsobi bwino bw'aba yagala dda bano bo be baliko akuwa Yesu ulira bwino yakala dda kati bwino kyakola atuyambako okuzuula nti bano abasajja buli kye bakola nsobi kyali wamma mukama ama akuwa omukisa kakati ulira nze maliriza naye nga point enkulu bano n'obutalokoka nsobi kubanga n'ebiwandiiko bigamba balokoka kati obutalokoka nsobi kitoofu era kyova adabu yamanya nti nsobi n'abayita bakafiiri ate lwaki neeta kyabakafiiri yabayita nabalogo 17:17 Qur'an 17:17 Qur'an egamba etya n'abagamba musa nti n'abagamba musa nti mugamba nti mazima ddogo amazima egabajjidde nti ddogo lino so nga abalogo tebalokoka nsobi obutalokoka baabo basamize kano n'omwana ate ne muyingiza mbusamize nga muto wangi wanyise katulira kati nze mmaliriza kati akomewo wano alinye wano akola ensobi ze anamwe mumulaba baze mazoba mubuzize ekibuzo nga kiri tekiniko kiki kyemukola nga si nsobi kimulemye okutta kati yegeza n'okulinya obulinye wano katuuti nsobi nsobi yennyini so kati maliriza mbaga nti basiraamu mulokoke muve mubintu ebyokwebuza kati gwe okyali mwana muto ndamu ebigambo bino gaa ti ayi yesu ntegedde kyebintu byendimu nsobi sangula amannya gange musabe ekyokufa ogawandiike musabe ekyobulamu neegaana satani era neegaana ensobi gamba neegaana ensobi sikiriza yesu amiina ndowooza sekuuka oyo n'abeera bomu kati ayesinga yagitaddeko dda switch kati oli ancaye obuzungu bwali ancaye bukyayi toyina kyakukola bwino nze nyini bwino buli kyemukola nsobi ekyo kiwedde bulungi kagati esebo seeka bagenda kudda bayina okudda bakole ensobi zaabwe era banna bayina okudda mugenda kuddayo mukole ensobi zaabwe naye ffe wetuli awo esebo buli kimu kyemukola nsobi ngenda kwongera nzije ntankuula ensobi zammwe kituufu buli kimu tonasoma nakuliyadhi sinaba kusoma lyadhi gwerina katono jakulaba mumaaso awo katono ngenda kwera kuliyadhi kituufu